gama ulide Neba kafulu linge Uganda Kurubo kula semba Ne Ugachick 30 years of serving Uganda Kumpiri vuma muulu watayogira kwa nyenye zempongo Kuruwa tata kawomira nabuka kwa jijinalize chensuti Omusito ogwenyi Awama nsukile nsasiwe kusanu ukida Noloecho msawa ngele wachawe chisalabwe na chitanda gira Abagu juanida abagu njukila kanyome loka ago Awe bakalida ngaba tutumuchibiba Waguma Kisuule nzemba kubile ndala inchiene ya lero ya na wanana Timutia noyo naba taiji mkesele zoru na kuruno Kampala ne mirirano ichireche nkuba chibade sinzigu Mwitundwe biyala biyetoro de chibuga Na ya isa marombe mutaka negata lumira yebale okutuko lera yoru na kungaruno Kati nkubuli dente ya batoji yetu nuru dente nebi nyonyoto jebigendo kugwa Atino lekele dentu jonozi nentoli ngama furungu Mpozi zingo ya galachi ya liyo chibagali na mudumbizi Umuli de umuomu umuomi mwepapula za maulide tucha abongela Tose guka ni Ugachick So tasty Tafune Ugachick sumakaya sana Ugachick sumikala ye woma Ugachick sasuku natuta Ugachick sumia singa Ugachick, 30 years of serving Uganda. Ye, olupapula luitibwa the daily monitor we rusose mutano kati. Mpao dachika yabade kuita kawomera bosi, atedede kukarago wewo. Daily monitor wandi sewano, na agama ati nsonga izi kuatakana nati, bungereza zeyonge do kukariga. Zile se ulutaro furula biswa ululala, nsonga za kare kaihura, yaliko mdumizi wa polisi ya Uganda. Waliwo nati wanezenja ulezi kuataku yaliyo mdumizi wa polisi ya Uganda Ogenda kulaba ibisinga Bungereza bine bitunu ulidetia Balese wechifana incha kale kaihura wano Ni waliwe kabanyonyo labi wamvu kodala Nga bagenda bakubikwata chimu kuchimu Uliokola be ensonga yeguli lino Wetu kidolu na kuruwa lero Dabayo Echitongole chila muzi chiatu demu ngeri enja ulo Okusime mini mwama kule jikole duwa omura muzi opi ya weri Yafu dembura mugu enseno nga abula kumu waka kumugu oka Okutuka kumiyake jesa lida ata andike oluumura Echifana nyechile te duwa wano chabade chabala muzi nga bane kede mbiambale bitongole Naba mugu ofisa abe chitongole cha polisi nga bata ambuza omubili kwa pia opi ya weri Daba ye bigambe bila labibi no wano Bigamba nti ababaka mluchiko lukulo legwanga Baata de mikono kuchiwandiko Echijobu esige muminista pasi sinamu ganza Bagamba nti mpisa ezali mpisa Zinengrijeza siuka Zifana neichilala Ibigambo bino bili mulupapula luitwa the daily monitor Daily monitor na kubulie bigambo bili wo Nchio chajukile na kuzo mwezi 13 December Omwako kwenkumye bili mwesatu Yali presidenti we gwange lya Iraq Saddam Hussein lwe yakwatibwa bino biri mu kubyebi byafayo we yasangibwa mukanya nga yali omukulembeze we gwanga bamuziise omwo mwe bamubikide ebigambo ebyokujjukira biwanvuko naye bimu ku byobi ebyo byenkujjiddeyo Sabalabirizwe kanisa ya Uganda His Grace Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu n'alabula abakristaayo n'agamba nti mwegendereze nnyo waliwo bakabona abeeki kwangala Kabeita baka bona anga atemu kamasii ya batuma Tebigambe bie ngeri ngenu na vyo bagwani doku biete gereze nyo Nalila mbisera angabino Ebirimu nenaku Ezama zali waga Yesu Kristo Munoruwa lero Mwemuli ya maulida malagaga nuwanu Ojagaraba Nti presidenti Uno ya kubie nchukida Kunsongezi kwa taga nero libroka Naganti kakati muzize wo Okumenji buwa mateka buno bugwani doku wanyisibwa Mungeri yobu funanyizi wanowe gendeza Daba yo musajia uono mudigize wa mkampala si papa Teateka tibamu tadeke misange milara kumi Jonanga jiku wataka nabukuru pia buka nsimbi Ebifana nyie bilaga bombili line mchara we Bionoja kufisa angamu lupapula uru itibuwa the daily monitor Daily monitor na kubulida ya malala gaganu Gagama tuwalu wa musajia yo mbitunde vye chili andongo Ya kide mulida anuawe Na agenda muta Duanoso emituwaru muenda juka Mbajuna, bajirese ne bajira gana yomu mchifana nyuanu Ntieno jia kweze seza na serenge solie karanamu Mituwaro muenda Amalala gali mulupapula runo, gaga nogenda galaba Bibi no wano, jakubidaba, onawandi sewa na agamba Ntia banonyi boboda mabakongo, baba no, naba antuwa balala Abatali mumbere yo Bate geseo kusitulo obuliga Kunsalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo mbitunde viebo na gana Na yeno nga bagala wabewewe mirembe mugwanga lino yeriri kumulirano abakulembeze kibolekedde okugalawo lufula bino biri ludda wa mu district ye Kayunga nti ensonga ya bujama
nebaga nti obuligo bwebala byerudda wanu buzibu ddala bayinza obutakkiriza kifo kino kwongera kusalirwamu nnyama kwongera kutundirwamu nnyama abantu abalamu ne bagirya mulimu omukoo gw'abaana muwanvuko ddala ojja kugusoma wano abalina abaana basobola okubaako bye bayiga bwe banaabanga basomye mu bigambo bino kakati amalala gali wano gagano onawandiise wano n'agamba nti ensonga ezikwatagana Joe Biden n'ebyalowooleza ssemazi nga Africa babireseemu eggulire eddeneka eribuzeeko akatono okujjuza omukwa mulambo ku lupapula The Daily Monitor. Daily Monitor awandiise bingi naye byempiseemu olukwakwayo byebyo ebisigadde gw'osobola okubyesomera. Tunuulira ebisigaddeyo ku kikopo ky'ensi yonna eky'omupiira ogw'ebigere kya World Cup ekibumbujira e Doha mu ggwanga erya Qatar. Kwa bitu kidolo nako lwalero amawanga gali gatia enteekateekeze nako ezisigadde ziri zitya zonna mu lupapula luyitibwa The Daily Monitor. Njagala kulwerekereza bwerekereza kubanga akadde bwe kaba kantwala akasiri baggo nyinza obutayongera kuyimirira kunnyonnyola bisigadde ku nsonga eno. HICGI News Agency olupapula olufulumira ku mukutu gwa interneti oyinza okugendayo n'obaako by'osoma wano. Bakubulidde wano ensonga ezikwatagana ne America ne byerowooza naddala kusema zinga Africa ensimbi zefuna nefuna visa nefuna ensimbi zizi n'obuwumbi 6200 mbona okuva mu visa naddala olukusa olwo lwewa abasaba okuva kusema zinga Africa omwaka tyobutiti mbobo bonna bwe bange bukolera eyo kitegeeza nti abettanira okugendayo bayitirivu. Osobola kubisoma mu The New Vision. Muno olwaleero mwe muli amawulire amalala gaagano wano jaggalaba gagamba nti abateeso baasiibuddeyo omulabirizi wa Ndeera. Ebigambo ebyabadde wano biibino ogenda biraba ono wa Ndeera nti ye yabadde ani. Ebigambo ebimukwatako biibino byonna bagenze babinnyonnyola n'engeri gye yava mu bulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Poliisi egenda kuzzaawo road blocker mu biseera bino eby'ennaku enkulu. Fred Enanga ayogerera polisi ya Uganda alina byazza nnyonnyola wano byonoosobola okwesomera gwe wennyini olyokola bebwe bigenda biddiriŋŋana. Omulamuzi Opia Weri yasiimiddwa olw'emirimu amakula n'ayogerwako nti eddoboozi lye libadde lya nsonga nga tamala googera ayogera ebikikinike ne bakubuulira nti abadde mwagazi wa mirembe n'ebirala bingi byonna bibannyonnyola byonoono bisanga wano ku Opia Weri. Bakubuuzizaawo ekibuuzo wano toloza osuubira ki nga kampuni ya umeme evudde mu byamasannyalaze ga Uganda kiki ekiyinza okuddirira ebyo byonna n'ebiddibwamu byonna weebiri wano ojja biraba. Abasajja abagoberezi b'omusajja eyayambalanga ebyeru bisaka baabano baasiimye gavumenti n'enteekateeka zaayo. Owulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick. So tasty, tafuna jula sana. Ugachick sumekola yewoma. Ugachick sasuku na tuta. Ugachick supaya singa. Ugachick, 30 years of serving Uganda. Yeah, olupapula bukedderwe nkutte kubanga luwandiise nga lugamba tewa boda boda akubye omugole ngumi n'afiirawo. Balese ebifaananyi wano ebiraga nga bakyateetera luli nga tebamanyi nti ayinza okumwekyusiza n'agenda amuggunda okumujja mu bulamu bw'ensi eno. Ebigambo bino bingiko naye olupapula lwa bukeddere lusobola okubikunnyonnyola byonna ng'onooba ng'ofunye ne bwe kinaaba kituluze n'obaako w'ogatandikira. Abakuumi ba Kabaka lwaki gavumenti ekendezeza abakuuma abakulembeze ab'ennono ogenda basanga muno mu bukedde kubanga mwebiri. Dabayo mawulira amalala abasuubuzi bajeemedde Kampala Capital City Authority byokuyingira akatale k'e Busega siwalanyo okumpi n'ekibuga Kampala mbu abamu bavuzeeko katono okufuuka ebiwengenekwa bwe bagenze nebeesuula mu bitaba by'amazzi nga baagala okulaga ennaku eyinza okubayo nk'obutaaba singa bagulawo akatale ako ng'enguudo ezituuka akatale kano tezikoleddwa bwate abantu abamu bwe banaamala n'okuziteekako ebyamaguzi olwo gunduuza n'endala zinaayitawa okubaako emirimu gye zikola mu katale. Ku makya ga leero onagambye nti okuzannya katemba kunnyamba okubeera omutetenkanya. Mwana muwala atasibazi kuweya ku ssanyu lya bukedde gwe mukoko alabikidde mu bukedde w'olunaku luno olwaleero. Emboozi bwe yagudde amakerenda ebyaddiddwamu n'ebyo byabadde bimubuuzibwa tosobola kuyitawo nga tobirabye. Bukedde akubulidde poliisi bw'ekomeza road blocker n'egamba nti leero luno road blocker naddala mu biseera bino eby'ennaku enkulu zaakutabaazibwa kwetooloola ebitundu ebiwerako eby'eggwanga. Ababaka abagoba Namuganza kuba minisita baba no babuzaayo emikono 40 gokka. Abalala babadde bateekako emikono babakuleetedde mu kifaananyi. Wategedde ebyeggwanga erya Ukraine mu Bulaaya bwe lisa abalwanyi ba Russia aba President Vladimir Putin 300 biramba
Ntibano, entamweza abwe nizigu wa kufunika. Bukede ya kubulide bigambo, ebi olutalo nga basubuzi bebu sega, baba ingiza katare, momanyi. Neba kubulida ogwa sipapa, ugudamu kubulidwa omu wako ugujia. Omu kubadigize ba mchibuga Kampala ya gali wajibufu deko, nti omusango gwe, wakubulidwa mwaka ugujia. Daba ya malalagali wano, yatomera iwaru kuwagoba musindi seruzira. Unaochubulida wano chichino, ujazira ba, kakati ya tende bakulete ya nebigambe bilala wano. Bandango, Rusa, akole jiechi kula dima, echisera chitu ukaneba mweko kola. Ngabu ensonze, chale wechabikide. Enakati muzirinda kufuka antenga, chumba mkola wamu situkide mbubu angudala. Bolinda akala yoku walula, osura o. Situkida mbu situ kizigogenewe gulide kopi. Kubanga bononi indo kufuka waluta. Yafumira abazu kuruwe mvendirwa ebyo mukwanga wagwa musanga kuwalumba ne kumala kumutonera maso ga Nawolovu oyinza okukotokera obusa zenkwa kwa busenga muluta nsozi afunye ekisekulo.